Bannamawulire beeyiye ku kkooti enkulu mu Kampala nga bazze okuwulira ensala ya kkooti ku musango ogwawa gw'abamu ku bannamawulire nga beemulugunya ku bukulembeze bw'ekibiina ekibagatta obukulemberwa Mathias Lukundo gye bwali bukutemu ensonga z'okulonda. Kuba nti okulonda tekuyina kubaayo, ffe kyasinga otuleeta mu kkooti byali bya kulonda. EGM kuba abamu balowooza nti ffe tulina obuzibu ne association oba naki. So echa EGM fetuli abenga tekina buzibu egende maso because na fetuli ba members era fena tulina okubeera mu EGM. Union ti koti ere tangaziza ere yongedde okunyweza byetwajirako. Nabadde na mukwano gwa fomu nga ali kumikutu nga abuza abuza aba mawulire sime mujje mu ewandise sime mujje mu kole biki. Naye nga ekituufu kiri nti koti yayimiriza ebintu ebikwatagana n'akalulu. Femwe watu jia, febe tuwakanya, era tetuli agenesi nabo, tujia kujia nemo EGM kubanga koti ya wakiriza, okuwele na netawa miru koyo wabuli mwaka. Vigwele denga koti ya saze unge na kuzo mwezi 13 mwezi ugujia, ngalwe gendo kusala we goye kumusango guno, ngono mnama teka uruduru wabi, ayongi doku nyinyula kubibade mu koti. Atinga vyali bimenyama teka. Koti negenda maso, netuwa enambika yange, jetu gendo tambula mkutambuzo musango munene. Era nga tulinaenda kuwaayo empomba omba yaffe gye tuja submissions eyo musango n'obujulizi obuli mu kkooti, but era tujja kukomawo ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogwokuna kkooti etubuulire ddi lwegenda okusala omusango. Bagita mention nga kitegeeza nti byonna bye tusabye tujja kuba tubewaddeyo enjuyi zombi kkooti lunaku olwo etuwe ddi lwegenda okusala omusango 13 kusawa satu. Mathias Lukundo nga ye mukulembeze wa Uganda Journalist Association mu kiseera kino era nga ye omukuba wawabirwa agambye nti alina essuubi mu kkooti era nti yakusala amazima nga 13. Naye ekibadde ekyessanyu nti kkooti yategedde nti bujja kibiina kya bannamawulire bonna mu Uganda tekisobola kuyimiriza emirimu gyakyo olw'ensonga z'abantu abataano babasatu abeemulugunya. Ndi mumativu nti abantu ffenna bajja mu kkooti kubanga kkooti tebaako nnanyiniyo, tujja kuvaamu nga tuli bawanguzi nga tetufunye obwenkanya okuva ku njuyi zombi. Ababeemulugunya naffe abaawaabirwa tuli mikono gya kkooti okutulungamya kwani yasobya ani ayinza okutereeza kye yakola. So tukkiriza nti gye bujja maaso ffe nga bannamawulire ng'ekibiina kya bujja tujja kuvaayo nga ffenna tuli bawanguzi. Abamu ku bannamawulire abazze ku kkooti balina bye boogedde ku musango guno. Kubanga omulamuzi ataddewo ng'ennaku z'omwezi 13 kubanga tujja okulaba nga awo ensala ye ku nsonga zino. Nga munnamawulire ng'amba nti ekyo kituufu ensala we n'aba etuukiddwako gyaba kijja kuyamba nga bannamawulire okutuuka okulaba nti conclusively kino ekintu kikomye. Nze ng'amba nti kino ky'okwesika omuguwa nti ono ayesise n'ono ayesise tuli baana ba ndeemu, so ekyokwesika omuguwa nze n'aba nga si kikulu nnyo era nsaba bannamawulire bannange tubeere bakakkamu okutuuka ng'ennaku z'omwezi 13. Abadde baagala kkooti ewulirize main. Netugamba main teyetaagisa since already AGM teyakola ki? Teyagenda maaso, so eyo tugireke tugende ku omusango gwennyini. Tuwulirize omusango gwennyini ensonga ezibaluma tuziwulirize.